Zekati olujindu good day. Abali eweru muingire. My man is mine no. Come a little closer man no. Yeah, this is your girl Mary Batabatabata Tengandi Mobi. Nawakabi Antimunai, don't forget to subscribe the final channel. Love you all. Welcome to the final channel. It's Zanella alongside Mary Bata. Mary Bata soko wuze kuganda. Bana imugamba mtia batulaba mikwano jafe, awagizi bafe, mwadi muti anze Mary Bata bata. Mary Bata yewo, mjana yewo muli langa sisi, gasi mula raga. Soko muli de, mnyimba zilizo wastani kila moha, gali, chi, disappointment, no denu wakajinka good day. Nga watavoka onyao. No, omanyi, nze ndi mukazi nkuba style zo necho nchidamu, tewali style ne makutula mu. Okitegeera so kati buli ekiba kize mwe mukkirize bukkiriza awo kyemba nfunye kyemba nfumbye olabye emirundi ng'ebiri mu kigunda ng'awojjako gravity mu butuufu gw'obaoddawo mu kukyamula abantu ne bagwa eri abantu bambi bantegeera nti nze mbatandikira wansi eno muziri ennyimba ze baali bamanyiti ze nsobola ne mbambuka mpaka gye kikkira kati n'okaggula recent twala akavidiyo akatambula online ngamba ndindako bato yakabeerawo sindi shibani asinga beri bata takola mawulire tumbulire kye kyaliwawo nali sikola mawulire tho gye kyakidde nga kikoze mawulire naye nga nali siri kukyakola mawulire nagenda mu show yali palisa kakati mukutuuka because abantu basanyuka okundaba bwe basanyuka waliwo muyimbi yali ndoza simumanyi bweyo yaliyo bambi ayina okusooka okuyimba kati nze olwatuuka MC nagambirawo manager wange bata linnyo kitegeera kubanga oba misa kyali avudde ku stage so kati nze okumpa mike sifa yani aliwani aliwo nze nkuba bukubi kuba kyekiba kyandeese kati mukuba ngendo laba waliwo olutalo olutandise emabega kumba oliweeyo kakati akunze bakojja bajjajja biki biki abavubuka biki kati manager wange nangamba bato omanyi yiyanga bw'osobola toddawa todda backstage kubanga betolodde emotoka biki biki bakoze obuvuyo nzomanyi mwana nze tewali mbeere ne makusomoka okitegeera nenkibuukawo nenvaawo kubanga mbakudda mabeega osanga bandinkubyo oba bikondo baki naye ate wana engeri abaali eno maaso gye baali batamanyi kiki ekiri eri bo banyaniriza buyaniriza tho abantu boogedde bingi bamwambula biki biki naye bambi tebannumya that's what I can say tebahatinga tebanyambula ng'abantu we boogera because manager yateekawo abamu ku ttiimu yange nebaabanga oyita omupoliisi ya namuyita because emikono gyali mingi bata biki biki sisobola that situation because baali bakinsuddeko bugwi yitaawo tewali madaala nayina omugamba jangu nzigyewo kuba bwe kyekyali kimusasuza ndabye kamiliyoni ng'abuuka engeri eyo nze nalaba video neŋŋamba wait a minute Mary Bata ali mu badi bwa kamiliyoni bwayagala naye okuggusa naye ate nendaba abantu nga balinga abalwana no baali babagoba ku nze ne bagamba tuleke azinbo nga baagala kunsemberera nga womanyi abawagizi naye tekyali mbu kulwana kuba bambi nali sina kyembakoze naye lwakuba mwana abantu babiwanvu yanze mbirengeranga naye tebindya kati waliwo bato wakati wa sindi ne shiba bato yabakyala nga bagamba ani asinga okuba engoma bwe ndaba mu Uganda ani asinga okuba ebivulo eyo bato mbangi kusuubiramu wajima amazzi nosirika kuba teyali yange eyange bwenaatuuka nja bagamba tusabireyo sina gwe nsaba naawe be balina okunsaba kati nze nzirawo mbu nsaba gundi naawe be balina okusaba be balina yawulira nga neewulira nsabe okitegeera shiba ani yewulirane naye to be honest shiba akuba bulungi shiba muyimbi mulungi shiba mukwano gwange ayimba bulungi era kwali wakabi naye sindi mukazi mukubi era nze to be honest mu bakazi wane Uganda nze bemmanyi abakuba sindi akuba bwe kidda mu live music ate nawe akuba live ebanga dene mu cream nze nkuba nnyo era nze ne sindi ndozaffe tukuba live wane bya nnyo naye nga bayimbi banaffe bonna bakubi bayimba naye sindi tetugamba nti ye era bannange kabejja teryamusobola biki biki naye nga bwe baali bakisengese kyabulamuko katono kati abayimbi bangi baze mu byobufuzi tetunnakulaba ng'ojja mu byabufuzi naye kyokyogerako ki embeera y'ebyobufuzi n'okuyimba teyina weganira abasobola bawulira nga bakyewulira mu kaseera kano mba supportinga tho nze sinaba sinaba kukirowoozaako
Nedda. Omanyi nze ndi mwana mto kati na kanyumirwa music. Sigenda sobola bibera binji binji kuba kati music na kamunyumirwa ate n'ebyobufuzi nabyo osanga bijja kunyumira kimu kijagana. Ate wano wendi mpuli anjagala nyo music. Nina ekiroto mu music. Nina wenjagala mutusa awo awamu ntandisa. So sinaba kulowooza ku family yange fine. Nawulira akayanira omwana biki bijagwa bitebyo. Simanyi we byagwa kuba simanyi nabwe byatandika. Wagenda mu court. Nga nunachi. Nze bata andi woko gerako kuba Katonda yampa omukisa na mperinya. So buli kijja nchi welcoming chiba chako. Pressure te kuyitira kono gamba na eba. Senga mukasera ko mwanange yali omuradde. Au pressure yandi. Nayo mwananga mula mtu zanya tunyumirwa. Tata wangamba which is okay buli kimuti define nga pressure yachi. Byonno bilekane bijja kuba biba byakujja. Ndi kyendi si kyasobola kuchuka. Ne bwendi fa bali nsomako abawagizibo kayimba chaka pya ketulina akayimba bakaita akayimba akayimba ko mukwano ke wayimba ke kantengulo kali mulu wa baby re wafua sabalude moa yo bampita meribata kumugati mpomanga sukari mubuji wakasori ntabula cocktail ya buswani na wasajala bambata demukadali sindi gwalino vuganya yono kubabi ombi abisobola. It is the final channel zanela alongside SPV graphics ne meribata unakorwalere nkube tusaze kebintu yewa vizi uzi interview egwere demu nkuwa way out.